Nola lero mumbera ya feyo bukozi. Tugenda kutunuya sabuni. Hey, walu wama atuwa imba kayimba. Nti gundi ya nabu urweza. Na ye uriteri urweza lusinga. Sabuni ono gwebaita African black soap. Sabuni ewama gelo. Sabuni avamu bikola bya mapapari. Yono bamuita African black soap. Zache muagala kai naka wuwu. Era bubo ina bwana buno bufuka kubuliri eh musuka zaabo zoze sono African black soap oja kumbulira obe kisenge kirida mu kunya naba naba ina ebinabire ebiunya nga amazo kunaba omaba bantu abamu bafujjo anaba bwafuka bwaita mu bwangu omanya abantu abamu bagamba nti aita mu bwangu nga afuka naba yakole milimu ebiri mu rundi gumu naba abantu abo bawunyisa ebinyabiro tatono sabuni bw'omunaaba abajja kuyamba kubanga ono sabuni avamu bikola bya mapapaali abantu kati abalimi baffe omanyi tuli mu kibox tulinga mmese abantu abamu kubanga emmese ogiraba bw'oteeka ennyaanya mu kibox ojja kulwana ekozesa amannyo eyingire ne bw'eyimala okulya ennyaanya eri mu kibox okufuluma luba lutalo kitegeeza tuli mu kibox in box thinking kati esawa tufuluma ekibox bw'oba olimya amapapaali amapapaali gavaamu sabuni omulungi ono wa African black soap gwe bayita dudu abasajja bamuyimbako mugenzi Moses Chachubogo nga be nabagamba kali wamu ne Douglas Mayanja nga bayimbako mukyalo mulungi anyirira gwe bayita dudu come let's go dancing in the rain dudu way my my dudu kozesa sabuni African black soap oba dudu soap bamukosa nyira abanagana bamufunyemu sente neka tuba singo kulima mapapali kye kisingo okwewunyisa kuba bikolema mapapali obikwata bukwasi nobikaza nobiyochamwevu nobigatane ne katifwe tugatamu nevu eriva mu kisubi half kilo ne tubigata mu coconut obuto wa coconut obalita ne tufumba butuma rufumba ne bitokota no tubitereko kumale miezi mukaga nilikula sabuni wacho. Elabu wabu ya galo kujio kumusomo kwego bako wavu. Na ofune kwa wadi ngomu kenkufu. Oja kujia kuikotorio kulilu akubili noro mkaga. Banja kusome sabulu unji nyo. Kubanga sabuni ono. Agenda kuyamba nyo kumbalave. Abana baine mbalave. Abana betimbie mbalave. Omwana yandiba debuta inedo boza yogera nsio nane yenyenya. Na yenga fesi ye. Tisa. Chufula baba ubunobwala. Bumugamba utipifana na bubi. Tebuba na ambarabe, yes, kaba kaduga vunga kasiufu, na henga, si kasiufu, nyona henga kanyi lida, tekai na ambarabe, ambarabe za mtawana nyo, African black soap ona jatu ya ambaku ambarabe, oba sabuni wa mapapari, era sabuni wa mapapari, akenda kuyamba nyo haba inoru suu, walu haba sadi haba tuya na, nogamba chichichi no chetuliko na haba chara, ne kwa wazo nane zisalaba, utuya na nyatebo, walu wakutuya nanga, unyabulunji, na yenga, mbligwa itako ya achuka, na gamba, ataba na Uganda muli bazibu. Muno umulaba, aleka anye, na yego, osirika usirisi, omugeya, omugeya, temuliba angu. Mifocho omugeya, atisi mugulia yoka sabuni kana African black soap, obaka sabuni akava mbikola yama papari, anyirire abe fresh, nabana abasiibwa omubiri naba abamubiri gusiwa omubiri gwansi wako na yebwe nayigo kunabona African black soap neranze semanyo ba omusajja omuzungu ali ntwala ko sente kubanga ebintu ebisinga mbye kolera na dada bino zibaita fast consumer goods sabuni nayamba nyo ku mubiri ogusiwa waliwe embeera abantu bo mukyalo ne bajja ko mu Kampala ne banaba ku maziga tapu ujukira maziga tapu gali mu chlorine aba yakanaba bwati yena nayiwe birogologo mubiri gwe nane gubutuka okoze sono sabuni nomu naba. Ebirongolo gobyo nane vikolachi. Neviduka. Ate naba umu chubuka wabagena kumuchano. Nebana naba mazigenzizi. Juki agajude kalisha. Mkajude minyo. Nabo nebabutuka. Mubili neguba siwa. Era sabuni unu mstusufu nyo. Mkusenye saa. Abantu abamu abusenya. Baba fukiro abusenya. Nadera mumbereri. Ntirusi. Fluoride. Alimu dagara liyama nyo. Ate fluoride mumanye akuba mbituli mumanyo chofula abanda Uganda baina bituli mumanyo atenga nakugamba ntya nti bituli mumanyo solo bigo bana kugamba gendo funa ebisoso nkole bya maji bikazo bikube mwensano onywe myezi mukago labe bituli bya manyo tebizibe echo kisanga wa mukenkufu yo record kubanga fetu chimanyi ekisoso nkole ebirungo ebirimu erabye ebirine muri nyo kalisham
kati bwofuna kaisha mwava mbisosogere byamaji likudabiriza ekituli ne kigatta oba mu mbeera eyo n'okuziyiza fluoride osenyesa ono sabuni n'obanga okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu gwosenyesa ate gwonaaba talina buzibu kubanga talimu kemikeri ya laayi ekibalemesezza okunyirira abakyala kemiko eya laayi oba caustic soda abaokya n'abakakanyaza sikini kubanga laayi oba gwe bayita caustic soda oba potassium hydroxide oba sodium hydroxide kemiko ya maanyi eyokya sikini yonna neekakanyala ne omubiri ne guzimba n'ofuna n'ebinnamakula kati sabuni ono talina laayi kubanga ekikulanga lya laayi lyevvu lyebikola by'amapaapaali ate nga bajajjaffe banabisanga bikola by'amapaapaali era bayozesanga bikola by'amapaapaali ffe just tukomezaawo ebyedda nkugamba nti ebyedda bisasika ng'abazzeewo temubifuddeeko ffe bwe twogera ku Prof Bio Research ku Equatorial Bowl ekisenge 15-2 n'effe ebyaffe twasalawo tebijja sasika kuba tubikomezaawo kati dda bajajjaffe banaaba bikola by'amapaapaali ng'ebikola fetubitadde mu sabuni ngate muri lacho vula babanyirirango kutusinga bola babachala bedda bebaina record zo kuba abalunje naye nakuzino chalo mulaba namwewunya ngaye nali nga Uganda flag sabuni ya mocha wano wa black ebizugo na mimi miusa wano wano wa red atene ba mugamba tona ne mufula yellow naba black yellow red flag nga yetambula no gamba rach time ili dalumu abantu ne bamuwa salute kubanga abafuse Uganda flag naye mu mbeera eyo okuziza embeera eyo kozesa ono sabuni wa bikola bya mpapaali era sabuni wa bikola bya mpapaali agenda kuyamba nnyo abantu abalina embeera ya skini nga kugamba skini ekakanyala bw'omala okunaaba yenna neekakanyala n'oba omukyala n'omukwata mu bulago mu bugalo si mubulago wabula mu bugalo mukwata mu bugalo bwote n'ogamba banaye nkutte mu fene nkutte mu ki ng'engalo zonna zikaluba atajukira omukyala obugalo buno bulina okubanga bugonda bw'omala okwoza samuka African black soap obugalo bugonde bube buweweevu olabe bw'otalye ebigonda by'abasajja kubanga engalo zino kikulu nnyo handshake n'ompa obugalo bwonna ng'olinga kakalabanda nedda nedda naawe olimba funa African black soap agonze skin yo ne skin yo yonna ebenga egonda era African black soap agenda kuyamba nnyo ku bantu abalina stoni ngeri fdd nga tafaanagana wano weeru wano waddugavu abakyala mubangi kyalo musanga fesi njeru ebisambi biddugavu oba ebisambi byeru fesi nzirugavu bakiyita uneven skin tone ajja tuyamba ate nammwe abaami omuba mumaze okusala ebirevu temukkirizanga spiriti kubayisangako spiriti kyovula mufuna ebintu ebyo ebizimbazimba ebyo bikeroidzi n'ebirala bino rush nebimiika nemufuna akanyamanyama agatategerekeka kozesa ono nga ogutambula ne kasabuni ng'omala okusala otekako ekyovu ate ono sabuni akuba ekyovu otekamu katono n'olaba ekyovu naawe neweewuunya nawe neweewuunya anti ayinza okugamba ebyo bikola ekyovu bikola ekyovu laba ekyovu ekiri wano tosobola nakisanga n'omuoli sabuni alimu laayi tosobolera ddala tosobolera ddala kisanga mu sabuni oli alimu laayi yo sabuni ate nga akolanga nakyo shampu munaabe mu nviiri gw'alina situka n'embwa ezireekaana ne kapa abamu muyina ebisolo byammwe ebyo mubiteeka mu maka simanya buno bu indoor dogs n'okasanga mu makaka bakaagala mu nju buno buba bweru naye nga buleekaana buwunyikala lume bunaze sabuni ono ajja buyamba ate gwe naawe ali eyo nga eczema akutawaanya sabuni ono ajja tukola bulungi nnyo n'atuyana ennyo ekyovu kino kikube mu nkwawa oleme kutuyanira abantu naddala gwe artisti ba artisti balina obuzibu bagenda ne baperforminga ku stage ne babuukabuuka nga tena naye ogenda okulaba ng'ekikwawa kyonna kisaze oba mu bantu abagenda ku interview yenna atidde sigamu bw'oti sabuni ono ajja kutuyamba nnyo aba Prof Bio Research tetukoma bukomi kukola sabuni ono ow'obutonde wa mapaapaali African black soap naye tukolako n'ebizigo bino byakinzaali babiyita tamaric butter tamaric n'onyinyirira abajajjaffe baddiranga ekinzaali ekiganda ne bakigatta mu muzigo omuganda ne basiiga omugole mu mbeera ey'okufumbirira mugole n'avaayo ng'anyirira nga n'omugole omusajja yagamba yes teka sente w'olaba kati ennaku zino bw'oba omaze okunaaka African black soap wesiiga ekizigo onyirire olimbuulira gwe tojja kumpa awaadi ojja kumpa nkoko oba nte oba mbuzi
Erebi kuna bebe tunia mesezo kunyirira unaba African black soap. Ebikuna bikumalako emirembe nagamba limanse ne bumbe lyo butonde. Mansa buki? Bumansa ebikubyo nabi kujja kufa. Nawe wewunye ate uba wera likiride nyonge nse kunyize ngatona bakujja wa mkenkufu kufuna byokolanga betwagambye kulima obusigo bwa flax obobo aline ni kali tunso yoweche wunyo. Invisitero kurumba anti stress ya sente no kadi wango chali mwana mto na kugamba buto wensoga sogono mwesi gide myeze satu ngatebo onywa ebijimusa obebilisa no banga obabulunje chiwalato chigobye evyo zigobye akibo olimalanga okunaba African black soap newe sigane chinzali olugoye luno lukube kakalosa kali akabasama buna tubukola ku ikotorio molo era ne bajaji bapakasa kweba sinzi dene bagamba prof bio research temuli batono era bajaji ba private sector foundation Uganda abena bagamba prof bio research temuli batono KCC nene gamba prof bio research temuli batono Lotale Uganda na yenda bagamba prof bio research mamusinga mu kintu kino naye gwasinga tulaba kubanga tukugamba tutya togwa mumanyi esawe tuse abafirika tuddeyo kunono ngaze bayita root oba mulandira atenga fe tugamba mulandira kigwawo kigwayo kitya oba root reclaiming our own terrain tukomyewo ebyaffe ngabwe tukomezawo sabuni wo butonde beba zizanyo okulaba embozo mukenkufu sigaddenga ndi mukenkufu Julius Nyanzi akyasinze omwaka 2017-2018 okusinzira kuba pakasa private sector foundation Uganda KCCA nawe omulabi waffe kubanga okimanyi ffe tusinga tuvula abo tuwadde obudde buno ne nawe twagala oyige jangu buli lwakubiri kusaawa 3-11 ojje tuyige nawe mu maaso eyo bwoba toli wangu da awadi nga zino n'abaana bo bawangule oba sinakindi obeko nekyoyiga buli lwakubiri n'olwomukaaga tusomesa ate nga bino so bifuna ekisenge 15-2 oba n'okikubirako ku 07-02-06-06 atano mubiri ngawo badogira bawo screen ya fe ne 07-09-59-96 atano mubiri obano tukebera ko kumitimbagano www.profbioresearch.com obano nonya embozi zo mukenkufu bo mukenkufu Julius Nyanzi tuandise bintu bingi tukoze research nawe twagala obenga bali abakiriza anti Uganda etuse amakolero ga genkane na amachachi lwaki amachachi.